Abeno. Bananga tobani yapete. Banango omwana jali mbadde ngamba yatambudde. Omwana akola emirimu okuva ku makya paka obudde okuziba. Era abazadde bannange mbulire nnyo abaana ab'obuwala. Omwana bw'ombulira n'akwata obanga atadde edduuka lya sukaali mu nju. So bino ebitiibwa mbituusemu lwakubulira mwana wa mwannyinaze. Nange omwana mulabo yeerikiisa ani atamulabanga akira ku luseke lwa malwa. Era bazadde bannange bw'ozaala omwana n'omubulira n'akwata obanga atadde edduuka lya sukaali mu nju. So bino ebitiibwa mbituusemu lwakubulira mwana wa mwannyinaze. Nammwe mbulire abaana b'abannammwe n'abaana bammwe. Eno design mbadde sinagiraba nange ojja kumpayo mwana wange nze asobola ezalira kiratete bannange abaana mutunda empola munalaba omutawaana amaaso gabadde ndiwanga bamulaba amabeere g'emmamba abaana baleero bakusomera nze nnyabo era dde nnyabo bulungi nnyabo oli otyo nno nama kyokka oli bannange oyaka bannange weetya munnange ne bwetya nange bwenkutya tewali badde gwe n'otusuula mu kyalo ne tubanga abakuzaako omusango kitaawo n'alwala n'atuuka ogwa ku ndiri namakula ng'oliye n'otugera ekyalo ekyenjofu kyayabika omusajja ali eri akookya namakula mpeewu mukyalo ne bwebayo emikolo tokyali munyabo kiki ennyo tekwakola kati muno bayakola omukolo walabika sifa ye nedda yayanjula bwanjuzi baana ndeka namakula tonkiina nkwegadde tonkiina bukinyinyabo ebyomukwano byadde libbali omukazi natusanga balaba ffe twakola emirimu ne mukyala bunyali ne mukyala mukoboza ne mukyala bakiza ne tufumba emmere ne tugabula abantu bwe bamala okulya bagenda nempita bakyala bannange nembagamba nti mujje bannange tunakoma ku mukka ng'abakyala bajja kozi maama w'omuwala atutegekedde empombaani leka mwana wange olwange yasiba lwaggete kunyamanga bwommanyi bwenkirako kannamundaki najja ndakanga ogwalumanzira natuukira ku luwombo ogenda okuluma bwenti naluma mu ddiba ng'ebinnyo bikunkumuka bigweri nebonda bano nkomba biri bumwantebambisa bubi baluvu nnyo nange nno neŋŋamba nti akumma ebijanja akuwonya mpiiyi nange byebigere bino nakedde kunja kutambula kujja kulaba kwanjula kwa mwoyo n'okusabuka nasabuse nze nkubuulira mwana wange nga twagala kujja senga kuba nayogerako n'omwami wange netulumuka nga tulina okujja tukukyalire bannange wenaku z'omwezi ez'okugirako okwanjula olwo kyeki kyabasibye ati senga obuzibu obuli omusajja ono akyebuzaako atya yeefula biza okuba twayogerako takyatuula waka lwatuka waka nga kuzaliwo engoye ngolole ng'ayambala ng'agenda tufudde ng'omusajja ayambala engoye z'ogolodde ng'atambula ng'agenda senga bwakula amakulu atewabaawo ekizibu naye nga kizibu tobanga wampemula bye nagamba bikolanga bwe nagamba nfudde omwana abuuza bibuuze namakula gwe nanyonnyola nekugamba nti nno naama abakyala abo bonna boolaba ebiseera bibeera bisatu ira bannanga omwana yampemula dda nakunyonnyola nekugamba nti kusaiga eno ogiranga booti nebiba bisatu eggowolo ly'omwana bannange omwana yampemula dda bakyala bannange naswala dda situkamangu ngende kukada y'abakyala nja kukebera namakula nja kukebera nze bannange omulabu nze sizanyirwako nja kukebera namakula munsonyiwe bannange okutabuka nange ogomula baana bannange ebintu nabigayaliriramu singa yagenda okujja okunkebera ngaomuntu wankonako bulinga enjala zenkoko omukazi n'atabuka n'akwata nze omuntu omukulu eyakabasana dda n'ebyensi nanziza emmanju n'ambaka n'asooka nsikambula alinga aleega butidda era nze gemulaba ano kati namalayo nze nsiba nente ku ggaali ate nammwe bawala mwenna
muva mukusaka obusesi bwe mmala okukebera olwo nammwe mbeetaaga emmanju omwomu waliwo abaagayala babbamwe banyiivu n'amakula situka ngenda ukada y'abakyala nja kukebera ate mpakukaki wakolanga bwe nagamba kadwaki omusajja yeekyama nti era mwana gwe yemputtuuyo n'amakula nagamba nti abasajja bonna boolaba balina emitwe egyaguma giringa gya mmale nakunyonyola negato wange omusajja kyali omwereere kati oyo agimanyi suuli omulaba tojja kukwasaamu oyo omusajja nyabo tokutte mbajja mukutwala nsomanye ebyaka gyenfumbidde nyabo nno byenkoze ebikozi nagamba nti ofunanga sekkote n'ofuna embutamu n'ofuna olumaama oyo manyi suuli lumumaamira omutima gwate wadda omunange kuniiginya tulunga likyali liiso kakati namakula kyenagala okugamba nekugamba nti okuutanga ekko mu mabeere wakati wano nabyo n'oliteekamu nekugamba okolokotanga ebyenkwawa nabyo n'obitabulamu ng'obyokeza nekugamba namakulu oddangamu n'okolokota ye nga nabwo obwokyanga omuwanga alya osokolabe bwotuuza manisuuli wano naawe weebuuye tagenda kuddamu kuwuuba mpale nti atalaga walala bannange tufudde mwanage tewangambye nti omusajja taliiwo bannange oswadde nga tusanyuse nnyo okulaba senga nange nsanyuse okulaba ssebo bannange mpemuse senga ng'obadde otuguzeeko nange kizibu mwange Yino Chikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya ddene boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library science ko ne computer labs byonna bijjudde balina arts ne science subjects co-curricular activities ko ne section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained kyewuunyisa ensimbi zaabwe zeze zijja mu nsawo ya buli muzadde basange Chikaya Bulenga Mitiana Road okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57 Chikaya College School. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe oyagala ku recordinga luyimba ku Plan B Records tu recordinga ennyimba ez'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo.